Kano Dr. Kizza Besigye abitaddemu engatto n'ayolekera ebitundu by'e Busoga mu disitulikiti y'e Bugiri okunoonyeza ku munnaFDC lwa Bumali akalulu akoobwa ssente w'erese okutana akagenda okuddibwamu mu wiiki eno. Mugage emikono gya luba mwebale nnyo. Obuyinza tujja kubutwala nga tubulwaniridde era nja kudda nkomewo kubanga abamu bawulira nti bwe nava mu kibiina mu kukulembera ekibiina abamu baagamba kinabivaako emirimu gyonna ngivuddeko nali musawo na nembunyuka nali munamagye nenkolaki nali nkulembera ekibiina nenkolaki njagala nkutegeeza omulimu ogumu gwe sijja kunnyuka kwe kugenda ng'eggwanga bikyali mu mikono gy'ababbi bano. Bino byonna abyogeredde ku kisaawe kye Hindo kya Primary School e Bugiri era ng'awerekeddwako ab'oludda olwabula gavumenti ku mitendera egy'enjawulo. Asabye Pulezidenti Museveni yeegobeko abantu baalumiriza okuwuutanya ensimbi y'omuyi w'omusolo nga bano bye bamuvumaganya. NRM byagirema bannange byonna babyogedde ebyamalwaliro ebyamasomero ebya amazzi agatali omuntu n'abulwa n'amazzi ag'okunywa ebyenguudo okufa ebyobubbi obwayitirira mu gavumenti nze kasookedde nzaalibwa siwuliranga yensi erimu ababbi abafuzi ng'abali mu Uganda. Buli lw'ogula weggulire n'osanga bw'aba sisale osanga. Lord Mayor Elias Lukwago asabye abantu b'e Bugiri okulonda munnaFDC kubanga yajja okusobola okubatwala mu maaso. Ate yakulira akakiiko k'ebyokulonda Engineer Badru Kigundu akakasizza ng'enteekateeka z'okuba akalulu ak'okujjuza ekifo ky'obwa ssentebe w'e Bugiri bwe ziwedde ng'okulonda kugenda kubeerawo ng'ennaku z'omwezi 19 omwezi guno. Tumaze dda okuyisa oba okukakasa okunaabeera webinatuukira byonna y'e Bugiri District Council Hall. Okusinziira ku Kigundu abantu abatali ku nkalala z'abalonzi tebagenda kukizibwa kwetaba mu kalulu k'e Bugiri. Abeesimbyewo okuvuganya mu kalulu kano bali bataano okuli munnaNRM Lyavala, munnaFDC Luba Bumali, Simon Funa, Abdul Nakendo ne Muhammad Walangalira. Peace Navuga ne Musa Balikoowa be bakusakidde eggulire lino Nakende TV.